Nkwaniriza nnyo munnange lunaku lwakubiri ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'okuna 2023 osibyeyo otya nno munnange nga taliiko mutuntu Diana Nalunkuuma okugakusomera. Namutikwa w'enkuba atonye ekiro ekikeesezza olwaleero aerese abayizi n'abasomesa nga beeraliikirivu oluvannyuma lw'okutikkula akasolya ku ssomero lyabwe nga n'amazzi ganjadde mu bibiina. Abamu ku bakoseddwa essomero lya Old Kampala Primary School ng'eno enkuba etikkudde akasolya k'essomero n'amazzi ne ganjala mu kibiina ekiviiriddeko okucyankalanya ensoma y'abayizi. Wano abayizi n'abasomesa tubasanze bali mu kusoberwa nga bakulembeddwamu omukulu w'essomero lino Sara Nakazi. Bagezezzaako okutereeza ebyonoonese ng'abayizi bali wabweru basobeddwa mu bibiina ebitakoseddwa bafune we basomera. Ekire ky'enkuba ekyatonnye ekire ekikeesezza olwaleero omuyaga gwatikkuddeko akasolya k'ekizimbe kyaffe ekyakalina ekiriko ebibiina 12 kyaggyeko akasolya amadirisa agamu ne gaatika. Tugeze okukeera ku makya nga akasolya kaagudde mu kisaawe nga bwe mulaba wano we yimiridde kino ky'ekisaawe akasolya gye kaagudde ebibiina byonna nga bijjudde amazzi tetulina we tuteeka baana era tusigazaawo abaana ab'ekibiina eky'omusanvu kubanga babadde tukola ku registration yaabwe ya PLP abala tubazizza ewaka. Omukulu w'essomero annyonnyodde ebimu ku bintu ebyonooneddwa n'asaba KCCA ne minisitule y'ebigwate biraze okuvaayo mu bwangu baddukirire. Bakama baffe aba KCCA tubategeezezza ensonga eno naye tukuba omulanga eri abazira kisabo enna. Essomero lino lya nkola ya UPE. Abaana abava mu maka agateesobola bulungi bonna basomera wano n'ababundabunda. Essomero lirimu barefugee ng'15. Tubadde tusaba obuyambi. Akyemmanyi nti waliyo bajeti y'ebigwate biraze mu ofiisi ya Prime Minister. So ndowooza tujja kugezaako okuyita mu mitendera okulaba nti tukwasaganya ekizimbe kisobole okuddawo abayizi basobole okudda mu basomero. Lugendo Crispo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.